Wetutukidde mu kifo kino nga poliisi yeezooba n'abategeerekeseeko bakanyama b'omugagga agambibwa okukwatagana ne KCCA okuggala oluguudo mwe babadde bayisa emmotoka zaabwe bayite mu kkubo lye ery'okusasulira 13 buli mulundi lw'oliyitamu era mu kajagalalo kano n'amasasi ganyose. Polisi ekutte abavubuka bano paka ku polisi y'e Katwe. Abagoba ba taxi batutegeezezza nti olwaleero ku makya kibabuuseeko abavubuka ababadde bambadde uniform za KCCA bwe bakoonye ekkubo lyabwe ne basaamu n'emisanvu okuluggala basobole okukozesa ery'omugagga ery'okusasula. KCCA erimu omusajja webayita Joel. Joel yafunye amawulire ku makubo gano gonna g'olaba lina ekkubo KCCA kona awayita taxi zaffe tugenda okutikka n'ekkubo liri. Ilia kuwe ili wali yola bo mukaga tusolo ze 133 buli lunaku buli rutu buli woita bo ita we minundi ebiri kakaga bo ita we minundi 39 bo ita we minundi ena we kumu 2 akati sebo unapo wale ero ye sasa ke yola ba bakutwaje wano kumachia tuvuga taxi ndambi kakulembeze bawa ne tula bidawo nga sekanse se ne tusaka kukubo ne tetake poloka za pese tukozesa ne tuchewunya nnyo. Bano bategeezezza nga bwe waliwo ne bannaabwe abatemeddwa amajambiya n'okkubibwa emiggo ne bbuliti ku mitwe nga kaakati bali mu malwaliro bafuna bujjanjabi. Bakubye abantu babatemye. Abantu babatemye teme byonna amajambiya omwana omulabye wali abakubye ani atema KCCA n'abayaaye nga bakolagana n'oli omugagga Bone. Omugagga Bone ng'ataddemu ssente ne batema abantu ne bakwata abantu ne babasiba bonna babatemye teme amakubo eryaffe wali teme ate ne balekawo lire ery'omugagga mbu yasoloze Ferona tibamutemye bamutemye wano ne bamutemala wano ne si papa ne munaffe mukozi munaffe naye bamukubye buliti ku mutwe yomukube n'omutayimba ku mutwe era bonna bali mukukoma bali mu ddwaliro mu kukoma naye naffe tubaliyinze singa omwala kutukako bwali naffe tujja kubalumba. Bano batiisizzatiisizza okukola wakatiisa sinakindi okuggala ekkubo lya Queens Way bwe bataddizibwa kkubo lyabwe era nti si baakussamuko okutuuka ng'ensonga yaabwe ekoleddwako era obwedda kesi eryawo nga bwasolooza nga abatunuulya butunuulizi yefere tugenda kukkiriza tusoloza 133 kubate tuzirina era tusaba KCCA eyo eberenge bulokinga amakubo gano gonna owatali ekyo tujja kufiirawo okiddako era tugenda kubeera nga tuteekawo embeera paka KCCA wenejje bulokingegana amakubo gombi kubanga ye kosi bwene bategagadde tugenda kubeera wano tujja kulwanirawo naffe tufiirewo kubanga KCCA yo tejasobola kujja eggaleko omu ate omulala asigale ng'akola. Tufunye kwa Myuka akulira emirimu mu kitongole ekitwala abagoba ba taxi ekya Utofu Mustafa Mayambala n'atugamba nti ekizibu kyaba kifeesi n'atutegeeza n'embeera bw'ebadde. Ono agambye tebagenda kukkiriza kuddamu kukkiriza bakifeesi kwenyigira mu mulimu gwabwe ogwa taxi. Singa abakulembeze ba driver nga ba driver abaffe beekubira enduulu nga beemulugunya tetusobola kubeera nga tusirika busirisi era y'ensonga lwaki tuvuddeyo okujja okulaba kiki ekiri ku ground. Tugenze otuuka ku ground ng'omugagga Bone yaguze bakifeesi bakubye ba driver babatemye amajambiya mu mitwe babakubye obutayimbwa ku mitwe kati nga tetusobola kusirika. Tugenze okwebuuza ku security nga poliisi obwedda ate nabakufuna information emala ne twogera nabo poliisi nejja era okukkakkana abamu ku bakifeesi omugagga Bone be yaleese okuterrorizinga ba driver abamu poliisi ebakutte. Atubulidde nti bamaze dda okwogerezeganya n'ab'ekitongole kya KCCA ne bakakasa nti enkya bakufuna olutuula
batuke kunzikiriziganya balabenga bamalawo obutabangu ko buno. Tesobola kusirika. Nolwekyo tumaze okontaktinga abakulu abakwatibwako bya security mu Kampala. Era ne twogera n'aba KCCA abakulu era bakkiriza tugenda kufuna meeting okwongera okwekenneenya ekizibu kivaawo. Emakuba ago abiri eryaba driver n'eryomugagga bwe gaba nga gatawaanya traffic flow y'emmotoka ku luguudo lwa Queen's Way, amakubo gombi galina okuba nga gaggalwa. Ibrahim Sabunya, Dotak TV ya Masukurumu.